fikum jazakumullahu khair. Ojjukidde bulungi nti eyo empagi yali ya kutaano. Naam. Yes sir. Naye empagi twagamba ziri meka? Tugamba nti ziri 14. Ziri 14. Kati empagi ey'omukaaga kuba kukutaamulukuka. Bakuyita kukutaamulukuka. Okay. Okuva ku maviivi okudda waggulu. Okuddayo yimirire nga bw'ayimiridde luberyeberye. Yes sir. Kati okuva mu rukuuo nodda waggulu n'oyimirira, abamanyi bangi banjawulo bagamba nti oddayo otya. Hadith egamba nti bw'obanga ovudde ku maviivi oddayo n'obeeranga bwe wabadde mu kusooka ng'osaala, tandika essala. Kati abamu ne bagamba nti nga bwe wabadde ku ntandikwa y'essala waleese enniya n'oyimirira n'otereera, nti kati bw'ova ku rukuuo n'oyimirira tereera nga bwe wabadde oyimiridde olwakoze eki, olwasoose. Abamu ne bagamba nti nedda, bwe wabadde osaala watandise n'oyimirira n'osiba emikono. Bw'osibye emikono n'olyoka otandika edduwa eggulawo. Bw'omaliza edduwa eggulawo n'osoma al-Fatiha n'ogenda mu maaso. Kati bw'obanga ovudde ku maviivi okomawo mu position eyasoose, ng'okyatandika essala, amakulu okomyawo n'osiba emikono ate ku kiki, ku kifuba nga bw'asibye mu kusooka. Abamu nti nedda, nti olina okuddayo oterere amagumba buli kiyungo kiddeyo mu kifo waakyo nga bwe kyabadde, olyoke weeyongere okukola ki, weeyongere okusaala. Kati ffe tugamba nti ffe abagatta byonna tugamba nti byonna bituufu. Abagenze mu rukuuo n'akomawo waggulu n'aleka emikono, tugamba nti eyo eba ntandikwa gy'obabaddemu ku ntandikwa nga wakatandika essala, oba oli mutuufu. Ate ono avuddeyo mu rukuuo n'azzaayo emikono n'agisiba ku kifuba, era naye mutuufu olw'ensonga essala bwe yabadde ng'etandise okubeera nti esensera, awo yatandikidde. Kubanga bw'oba oyimiridde bw'oti oba okyetegeka bwetegesi. Bw'oleeta takbiratul ihram nga Allahu akbar, kati eyo gikozesa maloboozi ge gakola takbiratul ihram. Kati ebikolwa bikolebwa na mikono ne gijja ku kifuba, girinnya waggulu, either n'oba ng'ogiteeka ng'agiteeka ku bigabega oba ku matu, then n'ogikola ki, n'ogisiba ku kifuba. Kati fe tugamba nti mwenna muli baki, mwenna muli batuufu kubanga byonna bya mu ssala, buli omu yabadde amaze okuleeta enniya. Kati bw'osanga omuntu nga bw'ava mu rukuuo akomyawo emikono n'agikwata ku kifuba, n'osanga omuntu nga bw'ava ku rukuuo akomyawo emikono n'agireka nga gikoze eki, nga giraalidde bwe giti, bonna babeera baki, bonna babeera batuufu. So kati awo tewaliyo kitulwanya, kubanga n'okubeera either osibye ku gundi ku kifuba oba ogirese bulesi, temuli kintu kyonoona ssala, nti bw'obanga obadde tokutte waggulu essala efa, obanga ogirese bulesi nti ssala ekola ki, efa. Ate tewaliwo kigamba nti kakati okutuuka bulungi olina kubeera nga osibye emikono obanga togikoze eki, togisibye. So kakati eyo yenkola empagi ey'okumeka, empagi ey'omukaaga. Empagi bwe tuba tuyimiridde, tuli ku mpagi ey'okumeka, ey'omukaaga, tuyimiridde, osibye emikono ku kifuba oba togisibye, awo twogererawo, tusomerawo edduwa Rabbana lakal hamdu. Twogera ekigambo sami'a Allahu liman hamida. Sami'a Allahu liman hamida. Allah awulidde oyo amutenderezza. Ekigambo sami'a Allahu liman hamida kigambibwa nti waliwo sahaba eyajja n'asanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'ali mu kusaala, naye ng'ali mu rukuuo, n'ayanguwa yeegatte ku Nabbi n'alwawo
mu ruku' n'amwegattako, naye yajja atendereza Allah ayanguwa atera ajoiningani mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, kati nabbi bwe yali avaayo mu ruku' n'agamba samia Allahu liman hamida, Allah awulidde omuddu we amutenderezza. Kitegeeza nti sahaba oyo yatendereza Mungu subhanahu wa ta'ala ng'ayingira mu ssala. So kati ebigambo tubyogera nti samia Allahu liman hamida, oluvannyuma twongerako edduwa rabbana walakal hamdu hamdan kathira tayyiban mubaraka fihi nebirala. So kati awo tuba tuvuddeyo muki? Tuvuddeyo mu ruku', eyo mpagi ya mukaaga. Empagi ey'omusanvu okuvvuunamira ku biyungo musanvu, okuvvuunamira ku biyungo musanvu. Empagi ey'omusanvu okuvvuunama, oluvuunama olusooka naye ng'ovvuunamira ku mpagi, ovvuunamira ku biyungo musanvu. Ekiyungo ekisooka kye kiruwa? Ekyenyi n'ennyindo bibeera wansi, naye nga byonna tubiyita paati emu. Kyenyi na nnyindo bibeera ku ttaka, paati eno ne paati n'ennyindo bibeera ku ttaka. Akamwa tekabeera wansi ku ttaka olw'ensonga ke kaba kagenda okuva nti kafulumya ebibuuzo, ebigambo, amaloboozi gafulumira mu kaki? Mu kamwa. So toteeka mimwa wansi kuki? Ku ttaka. Awo wansi mu sujud Nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti aqraba ma yakunu al-abdu inda Allahi fi sujud, nti kumpi nnyo omuddu wabeerera kumpi ne Allah subhanahu wa ta'ala ke kakaseera kabeera nga avvunnamye. Era nabbi n'agamba fa akthiru du'a, muyitirize nnyo okusaba Allah nga muli mu sujud. Naam, tuyitirize nnyo okusoma edduwa okusaba Allah subhanahu wa ta'ala nga tuli muki? Tuli mu sujud. Kati mu sujud tugambiramu ebigambo bino: subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Mirundi emeka? Mirundi esatu. Eyo empagi ey'okumeka? Empagi ey'omusanvu. Kati ebiyungo omusanvu bye biriwa? Tugamba ekiyungo ekisooka kyenyi na kinannyindo, ekyo ekiyungo ekisooka. Ekiyungo ekyokubiri bye bibato bino byombi, kino ekibato na kino ekibato, kino na kino byombi birina kukwata ku ttaka. Ebyo biba bibiri, so 1 then 2 and 3. Amaviivi gombiriri gayina kubeera ku ttaka. Kati viivi erimu 4, eryokubiri 5. Tugambe nti ekyenyi n'ennyindo kikola kiki? Kiyungo kimu. Ate netugamba nti ebibato byombi kino na kino kikola ebiyungo bimeka? Bibiri. Bibyo biyungo bisatu. Then amaviivi ne gakola ebiyungo 5. Amaviivi gali 2 kwegattako bisatu byemeka? Bye 5. Then obugeregere, amagulu gaffe gombi galina obwala obw'omu maaso, bulina nabwo kubeera nti bikiri, ebigere byombi birina kubeera nga nabyo bivvuunama. Ovvuunamira ku bigere obwo bombi, tobisitula waggulu bw'oti, kubanga abantu abamu ayinza okubisitula waggulu bw'ati naba nga amaviivi go gali kuki? Ge gali ku ttaka. Awo ebiyungo biba tebiweze 7, biba bikyali nabwe kityo. Ekyo kyekiyungo, ebyo ebiyungo 7 ebikola sujud. Naam, empagi ey'omunaana kuvaayo mu sujudu esooka n'otuula wakati wa sujudu ebbiri. Okuvaayo
n'otuula wakati bw'oti ng'omaze sujuudu esooka n'otuula wakati ng'okyawummulamu oluvannyuma lwa sujuudu ekola ki esooka. Eyo mpagi ya 8. Empagi y'omwenda kwe kuddayo mu sujuudu namba 2, sujuudu ey'okubiri naam ye yekolanga empagi ey'omwenda. Empagi ey'ekkumi kuba kuvaayo mu sujuudu ng'obadde ovvuunamye oteese ekyenkyo wansi omulundi ogwokubiri n'otuula. Okutuula okwo nga oleeta takbiira ekujja wali mu sujuudu n'otuula wansi n'otandika okusoma tahiyaatu. Kati okutuula okwo eba mpagi ya 10. Kutuula, njagala ompulirize bulungi, okutuula okwo eba mpagi ya 10. Then empagi ey'e11 okusoma tahiyaatu esembayo mu swala, mpagi ya 11. Waliwo tahiyaatu esooka mu swala ne wabeerawo tahiyaatu ey'okubiri. Kati kino kitera kubeera ku swala erina eraaka ezisukka mu 2. Tahiyaatu esooka eri tetugibala nga mpagi. Bwe tusaala esswala ey'edhuhuri erina raaka 4 ne tusooka ne tusaalayo raaka 2 ne tutuula ne tusoma tahiyaatu, eyo tahiyaatu tedigitwala nga mpagi. Naye bwe tusaala essala ya fajiri ne tutuula ne tutandika okusoma tahiyaatu, kati tahiyaatu eyo kubanga fajiri yo erimu tahiyaatu emu, kati tugibalanga esembayo. Kaakati bwe tuba tutuuse mu tahiyaatu esembayo nga tuli gisoma, eyo eba mpagi ey'e11. Okusoma tahiyaatu esembayo oba tashahudu esembayo ebeera mpagi ya 11. Empagi ey'e12 kwe kusaalira ku nabbi, tahiyaatu esembayo n'okusoma edduwa nga mulimu ebigambo eby'okusabira ku nabbi. Mpagi ya 12 kusabira ku nabbi sallallahu alaihi wasallam. Empagi ey'e13 bwe tuba tumaze okusabira ku nabbi twesabirako, naye okwesabirako nga tuli mu swala nga twakamaliriza okusaalira ku nabbi si mpagi. Wabula empagi ey'e13 kwe kutoola salaamu ku mukono gwaffe ogwa ddyo. Naye kutoola salaamu ku mukono gwaffe ogwaki ogwa ddyo, yeyo empagi ey'e13. Empagi esembayo ey'e14 kwe bakiyita al-itminaani fi jamii al-arkaan, okubeera omugonvu, okubeera omutebenkevu, okukonsentratinga ku buli mpagi. Empagi ya 14 giddemu bakiyita al-itminaani. Itminaani kubeera kuteeka, itminaani obutebenkevu, obugonvu, n'okukonsentratinga ku buli mpagi mu mpagi ezo 13, y'empagi ey'e14. Eyo bagita sifatu salaatu nabi sallallahu alaihi wasallam. Kati empagi eyo bangi nnyo
bagibuzaawo. Omuntu bw'akayingira mu ssala bw'ati Allahu akbar, oba okyawuliriza tonaba kwetegereza oba asomye edduwa Allahu akbar, naye ogamba nti nno edduwa eggulawo agisomye atya, alfatiha agisomye atya, agenze ku rukuo avuddeyo, agenze mu sujud avuddeyo. Waliwo abantu abajja ng'amanyi nti obudde butuuse obw'okusaala, aye naayimya agala kusaala sunna, n'alyoka atandika okugibba, n'ajabulajabula esswala, n'agibojjerera. Kiba kitegeeza nti empagi ezimu azisse. Eno obutebenkevu olina kubeera ng'otwala omutawaana ku buli stage otebenkererewo. Naam. Enniya gitebenkeremu, okuyimirira ng'olina obusobozi kutebenkereremu. Oleete takbiratul ihram ng'oli mutebenkevu, osome edduwa eggulawo esswala ng'oli mutebenkevu, osome al-fatiha ng'oli mutebenkevu, ogenze mu rukuu ng'oli mutebenkevu, oveeyo mu rukuu ng'oli mutebenkevu, mpaka okutuusa bw'otoola salaamu ng'oli mutebenkevu. So al-itmi'nan kale kiba kitegeeza nti itmi'nan eno ya determininga, yamanya budde ki bw'onaamala mu ssala. Gwe gezaako okulaga nti kale waakiri kozesa seconds 3 buli kiyungo. Bwe kuba kuyimirira omanye nti okozesa seconds 30, okusoma edduwa eggulawo seconds 30, obalemu dakiika zibeera mmeka? Then olyoka oditamininga eddakiika mmeka ziwandimaze mu ssala. Muganda wange ampuliriza, muganda wange andaba, essala eyo nkulu nnyo. Allah okugamba nti inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala si nnyangu. Mu bintu ebizibu ebikolebwa omusiraamu ng'ate nga biraga akabonero nti kituufu mu siraamu, mulimu esswala. Ate Allah yakola kagenderere n'abanga esswala eno erina amadaala, erina levels nga tezifaanagana. Nebwekyo njagala kukubiriza gwe ampuliriza nti esswala tugiwe obudde. Subhanallah. Waliwo baganda baffe nga Allah yabasaasira, wallahi esswala bagiwe obudde. Omanyi nti bwe baba baziinye ye n'avaako byaliko n'agenda asaale, naye gwe baziina n'osigala ku bibyo paka we bakima, ne bagikima ne bagimala n'okugimala, imaamu n'ali takbiratul ihram n'olyoka ogenda ofuna wuzu. Subhanallah. Ninako nabadde mpita ku Islamic University in Uganda, nendaba ebbaluwa nga university secretary awandikira abakozi nti mwezi gwa Ramadan njagala bajjukiza nti twagala abakozi batebenkere mu kukola ibaada, basome ku Qur'ani, beteeketeekere ifutaali, era okukola official hours, working hours tujja kukola okuviira ddala essaawa 2 ez'okumakya tukome essaawa 9 ez'olweggulo. Tukisobozese abakozi nabo basobole okubeera nga bennyagirako empeera mu mwezi guno ogwa Ramadan. Bannaye ani atayagala kukola ne Islamic University in Uganda? Subhanallah. Kugamba programs kikulaga nti university recognizinga activities ez'obusiraamu. Era ofiisi bagikusanga ogiggadde 7-9 tebakuvunaana. Kubanga official time eweddeko. Era bw'okola luvannyuma lwa 9 nga bagibalanga extra hour. Era ng'owandiika nga bakuwa extra
wakoze extra duty. Subhanallah. Banaye tusebe Allah subhanahu wa ta'ala atusaasire atuweko institution zaffe ez'obusiraamu ziwere tusobole okubeera nga obusiraamu tubulaba practically. No. Ezo z'empagi ez'esswala. Brother Amir. No. Njagala otuwummuzeemu katono. No. Tukomewo n'ebintu ebinyumu bye tugattagatta mu mpagi zino 14 ekifaananyi ky'esswala yonna ne kivaayo. No. Jazakumullahu khair. Allah akbar. Tweyanziza. Naam. Empagi tulina ebintu biri bisatu. Yes, wekitiibwa. Engeri gye tuli mu university. No. Tuli ku university bagiyita IUFM. Kutuyigira ebintu ntoko ate okimanyi bulungi nti ne tetuggwesa biwooma. Yes, sir. Tulina kye bayita faradha ekyetteeka. Kati ez'empagi z'olaba ezo za tteeka. Ne wabeerawo kye tuyita wajib. Wajib bye bintu ebiri essential kagamba nga bikulu nnyo. Ne wabeerawo ebiri sunna nga kyeyagalize. Oyinza obikola oyinza obitabikola. Kati twagala kutunuulira ku bintu ebiri sunna n'ebiri wajib. No. Ebintu ebyo bibiri bye bifuula esswala okubeera nga eri fuulu. Naam? Naam. Kati twagala kutandikira ku kisooka nga tugenda tubiyingizaawo esswala tugimaleyo. Tugambye nti bw'obeera n'enniya. Naam? Naam. Enniya eno esswala yonna ogiteekamu ebintu bisatu. Ekisooka bakiyita al-khushu'. Ogambye nti otunnyonnyola kimu na kimu. Kimu ku kimu era kati ntandikidde ku nniya. Okay. Ne nkugamba nti enniya eno bw'omala okujjuza enniya nti kati ndi mukola ki? Mu kusaala, njagala kusaala. Naam? Oteekamu ebintu bisatu. Ekisooka al-khushu'. Al-khushu' kitegeeza obugonvu. Beera mugonvu ng'oli mu sswala topakuka. Naam. Ekyokubiri at-tadabburu. Tadabburu kitegeeza kwetegereza. Nga buli kyokola okyetegereza, weewulirize naawe okyewulire. At-tadabbur kukola ki? Kwetegereza ku buli ky'oli okukola nga kiri mu ssala. Okay. Naam? Naam. Niyo eyo gy'oleeta giwulirize. Gw'olowooza lwaki ogireeta enniya. Oddeyo mu aya ya Allah esangibwa mu sura ya 5 mu aya ya 56 suratu Dhariyat. Okay. Nti wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Allah yakakasa eno enniya gye ndeese terinaayo nkolagana wakati waayo na muntu munnange. Allah yandagira nsaale esswala eno. Naam. Kati ikhlaasu nniya kikulu nnyo. Okulongoosa enniya yo ng'ogenda mu sswala kikulu nnyo. N'okuba nti weewulira ku by'oli okukola mu sswala. Buli w'oba otuuka beera nga weetegerezaawo. Naam. Bw'oba osoma al-Fatiha gisome kasoobo. Naam. Nga bw'ogyetegereza. Lwaki? Mulimu emboozi wakati wo ne Allah wo. Naam. Si kya mu mpisa kubanga olina gw'onyumya naye naddala nga yakusinga amadaala ng'opakuka bupakusi. Naam. Gwe twala ekyokulabirako nga ggwe wonna w'oli katutandikire ddala ku ggwe ne mutabanyi wo. Yes, sir. Mutabanyi wo anyumya naawe gwamuzaala. Naye atandika kurapinga burapinzi. Omuwuliriza? Nibyabadde ayogera n'okubyogera obeera nga abadde tawulira.
simona budde kati ye Allah waffe suratul Fatiha erimu enjogera wakati w'omuddu ne Allah we. Okay. Ne gwe n'otandika أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الضالين آمين الله أكبر. okola ki? Nsala. Nengomanya al-Fatiha kyetegeeza. Al-Fatiha eno njogera, it is a conversation between you and your Allah. Era singa otegedde nti kituufu mboozi wakati wo ne Allah wo, tewandipa kusenga otulaganga bwe wagiyaga ennyo. Tugisoma tugyetegereza. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Owayo kwakadde Allah naye nakwanukula. Naam. Ne weyandikwanukulidde oyogererawo. So ekigambo ekyokubiri at-tadabburu, okubeera nti weetegereza. Bw'oba osoma aya, naam, nga aya eyo erimu amaziga, laga nti waliwo amaziga. Bw'ebanga aya eraga essanyu, laga essanyu. Naam, bw'ebanga yeetaagisa okukaaba, kaabamu. Bw'eba yeetaagisa okusanyuka, mwenyamu. Tekyonoona ssala. Essala eri emu ku makubo omuddu g'ayitamu okwogeraganya ne Allah subhanahu wa ta'ala direct, nga tewaliwo muntu ali wakati awo, tewaliwo waaswe. Wabula oba oli ne Allah subhanahu wa ta'ala mwogera direct. Kyevudde olaba nti no Allah ayagala bw'abanga waliwo ensonga gimubuulire direct, toyitaayita bbali. Ffe mu Busiraamu tetulina kye tuyitiramu, era tulisabiddwa n'ogamba nti era ffe tusaba kuyita mu gundi. Gamba Allah direct. Ekigambo ekyokusatu at-tafaahum, oyina kubanga ofaayo nnyo okutegeera amakulu ga buli kimu ky'okola. Kwe kunyumya essala n'eryoka ebeera ne value. Okay. Era bw'oba owulira ng'onyiiga ng'essala bagiruddemu, ng'omanya kakasa bukakasa nti ku sayidi yo olina obukendeevu, ssala togimanyi. Ate teriiyo asobola kunyumirwa ssala nga tagitegeera. Era bw'olaba tumala essala bwe tuti ng'omusiraamu hajja ng'ayimirira ng'atandika, mutubalengamu amagezi. Bwe muba mwasoma bingi mufuneko bamusaaza. Ng'olwomanya be babadde basoma ebiwanvu abadde tabitegeera makulu, ye abadde awulira buwulizi mawulire. Naye n'osoma aya nga zoogera ku Allah, zoogera ku jana, abiwuliriza emmanju eno ng'amanya amakulu, n'agamba nti lekeraawo. Gw'omanyi lwaki hafizu eyasoma Qur'ani bw'aba asoma yeerabira nti emabega eriyo abatagimanyi? Anyumirwa bunyumirwa. Ye okusoma kitundu ky'ejjuzu tekimutwalira budde, yaba anyumirwa bunyumirwa. Kati abamu Allah yabasaasira bambi abamanyimu amakulu. Naye ono ow'emabega ono gw'ate nga buvunaanyizibwa abo naawe okuba nti otegeera Qur'ani yo, engeri gy'oba nti tomanyi makulu n'ebibyo obyetamwa. Kati wayina kubeerawo okumanya amakulu ag'ebyo by'oli okukola mu ssala, eryoke kunyumire, eryoke ebeere ne value. Kubanga ssala ebeere ne percentage. Omuntu agifunamu okusinziira ku ngeri gy'agimanyiimu. Waliwo afuna 100%, ne wabeerawo afuna 120%, ne wabeerawo afuna 90%, ne wabeerawo afuna 0%, nenga naye asadde. Ye aya eri Allah gy'agamba fawailun lilmusallin
alladhina hum an salatihim sahun. Okubonaabona n'okuzikirira kuliko abo abasaala ne bafuna 0%. Basaala esswala zaabwe ne balagajjavu, bazisaala mu nsaala etategereka, alinga asaala gaddibe nga lye. Aba yakafuna wuzu agifunira ddakiika emu, aba agimaze ayingira bw'ati. Oba okyali awo nga gwe okyatandika okufuna wuzu nga yagimaze afulumye. Era n'omubuuza nga nsadde kati otowanidde ki? Nova eri mu katale eri yonna yonna n'ojjawo n'okutandika okuzanyira abazanyiriza mu swala, n'ovaawo nga tokoze magoba. Nabyo ebintu bimeka? 3. Kasita omala okuleeta enniya, ebintu 3 bya buvunaanyizibwa. Ekisooka al-khushu', obutebenkevu. Ekyokubiri at-tadabbur, okwetegereza ebigambo by'oyogera ng'oli mu swala n'amakulu gaabyo. Ekyokusatu at-tafahum, okumanya amakulu g'ebigambo by'oyogera mu swala. Kiri very important. Enniya tugikoze eki? Tugireese. Kati ebintu byonna tubiggalawo. Kirungi nnyo, kiri mu sunna okukendeeza ku birowoozo. Amiri, tosobola kurulinga out ekigambo ekyokulowooza ng'oli mu swala, naye wabula tweseetinga okukendeeza ku birowoozo. Tweseetinga tutya? Kati otebenkeza obwongo, amasimu n'ogajjako bw'oba ogalina, n'osooka weerabira ebizibu by'obadde nabyo, n'oyingira mu swala. Kendeezaako omanye ekyafaayo eky'abasahaba nga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abawa interview nti ani atalowooleza ku muswala, ani atasobola kulowooleza mu swala. Olinaga nti ffe tusobola. N'abagamba nti kale wajja kubeerawo ekirabo kyenja okuwa omuntu asobola okusaala nga talowoozezza. Basahaba ne bajja ne batandika okusaala, naye nga bonna abasatu abaali basaala buli omu nga yeebuuza ani gwe banaawa ejjubba. Bamaliriza esswala n'ababuuza ani atalowoolezaako mu swala. Ne bagenda okukizuula nga butuufu toyinza butalowooleza mu swala, wabula tukendeezaako bukendeeza ebirowoozo. Kati kiri mu sunna okukendeeza ku biki? Ku birowoozo n'otebenkera. Esswala tugisaala wadde nga wafiiriddwa. Tumanyi nti obeera n'ebirowoozo bingi, naye ominimizingako n'ofuna ku wuzu n'ojja oyimirira n'okola kino osaala. Tulina abakyala bwe bafiirwa ne basiba emikandaala ne basiba muno mu kiwato bwabati, atula butuuzi awo nga buli ajja bwamulabirira bwamuwa ekintu bw'ateeka ku mukandaala, tasaala. Ali mu nnaku y'amaanyi, naye essente ze bamuwa tazibeererako nnaku. Zezimugumya. Kati tukendeeza birowoozo. Tuleese enniya, tuyimiridde bulungi, kyabbeeyi okutunula mu qibla. Kituni nnyo okukola ki? Okutunula mu qibla. Amagulu tugatereeza ne tuyimirira ne tutereera. Naam. Amagulu wansi galina kuba nga genkanankana n'ebibegaabega. Opima distance eri wakati w'omukono guno, ekibegaabega kino na kino, byebigere bibeera wansi. Okwe kutereerako omuntu. Tutereeza layini. Okutereeza ennyiriri nakyo kiri ku bintu ebikola ki? Ebibeera mu swala. Era Nabi sallallahu alaihi wasallam yakiteekako nnyo amannyo amannyo amagego nti tutereeze esswala, tutereeze layini zaffe mu swala, okusobola okubeera nga tujjawo emyagaanya, shaitan aleme kutuyingirira, kubanga ajja ne mu swala nga mwetuli. Weewala okwayuuya, kubanga okwayuuya okukulaga nti shaitan ekuli bubi. Bw'oba ng'oli mu swala. Ate waliwo okwayuuya we kujjira kumukumu ng'oli mu swala, ate bw'ogivaamu ne kugenda ne bikusobera n'okusobera. Kati lwana nnyo eyo shaitan ebekutawanya. Kati we yimirira bulungi otebenkere. Bino bye ndi okwogera byonna si mpaji. Kutereeza niya kumalirira kusaala, kweseetinga bintu bino byonna byegattagatta ne biba nti birongoosa esswala yaffe. Naam, n'otereeza bulungi, otunula mu kifo tugenda okukola ki? Ogenda okubeera nti oteeka omutwe, ate n'ebiyungo byonna n'obikola ki? N'obitereeza. Kati bw'oleeta takbiratul ihram, Allahu akbar. Okuleeta takbiratul ihram kiri farada, naye okusitula emikono kiri sunna. N'osiba emikono ku kifuba. Twannyonnyola engeri gye tusibamu. Kati sunna kusomeddwa eggulawo, si mpaji. Okusomeddwa eggulawo ki? Eggulawo esswala si mpaji, wabula
kimu ku bintu ebirungi ebya sunna nkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe tuba tuyingira mu swala. Era tulina dduwa nnyingi baziyita duaul iftitah, edduwa ezigulawo ki, ezigulawo esswala. Jige subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Okusoma ekigambo a'udhu billahi minash shaitani rrajim nga tonnasoma suratul fatiha kiri sunna. Oluvannyuma otandika okusoma suratul fatiha. Bw'omaliza suratul fatiha kiri sunna okwongerako kyonna ky'olina mu Qur'an. Naye bw'otayongerako nakyo tekikosa ki swala. Naye tukugamba nti ebimu ku binyumo yongerayo ko kyoyongerayo. Kyebule tugamba oba tusomayo ayemu oba nokutemu ekikulu bw'oba nga kyosobodde. Oba juzwemu kyonna ky'oba osobodde kyongereko. Bw'omaliriza n'ositula emikono Allahu akbar okugenda muki mu rukuu. Okugenda mu rukuu kiri farada, okusomerawo edduwa kiri sunna. Kirungi nnyo okusomawo edduwa eyo. Subhana rabbiyal azim mirundi emeka? Esatu. Kiri sunna. Naye ne bw'otagisoma n'okutama bukutami empagi kuba kukutama. Oba tolina mpagi gy'omenye. Oba tolina mpagi gy'omenye.